Tamu eretawo emirimu okukendeera mu kitundu okugeza katungalo oluguudo lw'ensangi Masaka luleesewo embeera enjamu okubanga nungi abantu batakisi bano abatakisi betukolagana nabo wano eyandikuse nga lutu nga ttaano bagamba luga lutu ttaano jakweka nga buse lutu bubiri napa abalinako amaduuka nga boogalaba wano abantu aba tebasobola kutuwagira kubanga baba tebakola naye kyetusaba ebanga gavumenti zino feeder roads singa zikolerakoko abantu baffe katungalo Masaka road waliwo ali neebuyala waliwo oluguudo awo nalwo lufiidinga ku Masaka waliwo neluuyi olw'ebujjuuko naye osanga singa baba zikoze nezitereera nga teziringa weziri osanga nejjamu ono kuwambirakeo nga bw'omulaba kituufu lwabomose naye era ne zino ze lusanzewo ze bazisizaako eno olwadde embi naye singa babadde bazikola ezo zonna feeder roads ezibaku enguudo zino zonna eziba main oba osanga nezino teyandibaddewo okitegeera so kati kyekyo naye ng'embeera si nnungi okutwaliza abamu kubanga emirimu giba gyesiba ab'amamotoka emmotoka entono eyo ezikozesa bizinesi eyanywedde liita ebiri ebegenda nnyo awulita asitaano so kyekyo